Sekyunga Nsiiko program bagitanze nga wendaba nga mu studios ndina abavubuka abagezaako okulaba nti tuteeseza eggwanga tuteesa ku biki ebigenda maaso mu ggwanga ku nsonga ezibaddewo mu wiiki eno ebadde mpanvu bingi ebibaddemu twalaba nti abaana babazeeyo ku masomero yes naye waliwo ensonga ezitategeerekeka oba oliawo ezeetaaga okuwa endowooza zaffe okuteesa okulaba nti tukoze tutya okuyambako gavumenti oba oliawo okusalawo okutuufu mu ngeri y'emu era tubaddemu ne police recruitment oba oliawo poliisi okugamba nti egenda kuddamu eyongereko ku bapoliisi ababaddewo bagenda kuddamu bongereko emitwalo 5 kitegeeza ki eri political arenas ako n'akalulu ke tugendamu akagenda okubeera scientific mu nsonga y'emu era tugenda batwogera ne ku nsonga ey'omusango gwa Kibalama ne NUP oba oliawo nayo tulabe engeri gyegenda okuba nti ebaawo kooti yagobye omusango ogwo ng'egamba nti balina n'okusasula abawaabi balina okusasula sente abo bonna sente zonna ze bateekamu abawaabirwa bebawaabira bagenda kusasulwa sente nga zonna ze bataddemu mu musango guno. Kale mu studios ndimu ne ku buuyi buli ndi ne mukyala Fatuma Mubiru nga yeegwanyiza ekyobukulembeze ekyokuba nga akiikirira bannakampala mu paalamenti eddako Women MP era ndi ne mutabani wa Joseph Tamale Mirundi Junior nga political analyst era ndi ne Kateregga bagenda babeeyanjula basobole okuba nga tubamanya ebibakwatako ntandise ne mwami Tamale Mirundi buuza kubatulaba se abatulaba neyanza nnyo okubeera wano ku mpewo za STV nembeebaza kubeerako nga mulaba programu eno amanya Tamale Mirundi Joseph Junior mutabani wa Tamale Mirundi Joseph muzzukulu wa Yohana Mirundi era omwagizi wa NUP activist omwagizi w'enkyukakyuka ate ayagaliza Uganda emirembe. Totwogedde ku bya Shiba Shiba binaaba byalulala. Yes, mukyala Fatuma Mubiru buuza kubatulaba abatulaba bannanga baleeyo amanya n'eddoboozi nze Mubiru Fatuma omukyala asuubirira era alindiridde okulayira ku lunaku luli ku kifo ky'omukulembeze ku kifo ky'omukyala owa Kampala district Nabila Sempala kyalimu right now. Nze nazaalibwa mu Ndeeba nakuzibwa nenzaalibwa mu Ndeeba nasomera Buganda Road Primary School secondary nengenda Bilal Islamic Institute e Kachiri eyo gye nava nengenda Makerere University Business School nenkola entrepreneurship ekitegeeza nti nze asaanidde okubeera mu kibuga Kampala kuba nkimanyi nnyo mwenzaaliddwa mwenkulidde mwensomedde ate nekye nasomerera being that nti Kampala eri business oriented nti nze asinga okumanya ndi mukyala musuubuzi ekyo nakyo mukimanyi ndi mukyala musuubuzi ndi CEO Homelands Hotel nina Fati Home nga nze na Fati Home eyigiriza abakyala eyo okola pads n'abaana ababuwala kati nga nsuubira ojjongerako eyo maaso ogigazaamuko. Fatuma Mubiru tuyina ekibiina bakiyita CHUTA, that's China Uganda Women Traders Association nga kiriwo kuyamba abakyala mu bino lwammanga nti oba tuyamba abakyala nti oba olina ssente nga tomanyi kyazikozesa tukuyambako tutwala abantu ebweru tuyamba abakyala. Okay, nga tuvuddeyo andi ku mukono gwa ddyo ye mwami Kateregga Julius banyigabanyinga kejje sebu buuza kubatulaba abatulaba ku timbe za STV ndi musanyufu okulabikirako gye muli nateera erinnya nze Kateregga Julius kejje ndi guild president wa Makerere University ow'ekinaana mu abataano ndi mukunzi w'abavubuka omukulu National Youth Mobilizer mu kibiina kya National Unity Platform ate nga nkulira institutions mu bendobendo lya Kampala Metropolitan mu People Power Movement. Ndi muna People Power ate ng'era ndi candidate ow'ekibiina oba candidate ow'ekibiina ekyamanvuuli
mu Kawempe South 1 ku bwa Lord Councillor obw'okukiika ku lukiiko lwa Lord Mayor. Mwebale kutuwuliriza. Nziramu okukwaniriza beebo nno bendi nabo mu studio, nziramu okukwaniriza gwe yakatwegattako wano STV program bagitanze nga bwe ndaba tugezaako okulaba nti tutematema ensonga ezifudde mu wiiki naddala mu ludda olw'amawulire okulaba nti butya gavumenti oba oli awo babiri ensonga zino zanditambudde zitya okulaba nti munnayuganda ali eyo naawe gwali mu kutulaba ofuna obuweerere ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga. Tugenda kutandika n'ensonga ya poliisi okugamba nti egenda kuvaayo eyongereko ku beebadde nabo bagenda kwongerako emitwalo 5. Kino nno kyaliwo omwogezi wa poliisi Fred Enanga yali wali ku ssengejjo ly'ebyamawulire n'agamba nti bagenda kwongerako abapoliisi abalala emitwalo 5 ku be balina nga bano nno bagenda kuba nti bayambako mu kalulu akagenda okuba nti kajja. Kinajjukirwa nti akalulu kano kagambibwa nti kagenda kubeera ka scientific okukanoonya kugenda beera ku mitimbagano wabula nga nze nawe kyetwebuuza bano abapoliisi emitwalo 5 bagenda kuba nti bajja okulaba kanti bayamba mu kalulu kano akagenda okuba nti kabinabina ka 221 Katerega 221 ku poliisi kyeyongeddeko ategeeza ki gy'oli? Webale nnyo ssebo. Muli munnayuganda ali eyo ddala ng'abaddewoko ddala mufe abavubuka abato ddala nga ffe ababadde bagoberera ebyobufuzi bya Uganda kuva lwe twatandika okutegeera. Ekiseera nga kino poliisi bwekola decision ng'eno teyinza kwewuunyisa. Mukirabyeko mu mwaka gwa 2006 nga bakola recruitment oba mu 2005 nga bakola recruitment eziri associated oba mu kulinda akalulu ne mulabako ku kye bayita special police constables nzijjukira mubajjukira aba SPC baba recruiting particularly kalulu ka 2016 nga tuli baana bato tuli mu primary bwe twagenda mu mwaka gwa 2011 mu mwaka gwa 2010 mwalabanga government training ba merisha oba boyinza okuyita abantu mu lulimi oluganda omuntu bayinza oyita bamukwasa maanyi oba bamuliisa maanyi be bayita abakiboko squad nabo mubajjukira. Mu mwaka gwa 2015 mwalaba muganda waffe Blaise Kamugisha n'omukulu eyali IGP ebiseera ebyo Kale Kihura nga baleeta kye bayita crime preventers. Ba crime preventers babawa embooko. Ekyenjawulo ekiyinza okusukkawo so babadde babikola muli kalulu kyengezaako okujjayo. Ekyenjawulo ekiyinza okusukkawo nti ku luno bakoze bingi okusingako nti baleeta kye bayita bakomyawo kye bayita local defense unit oba LDU naye nga LDU eno tefaanagana LDU gye twalaba nga tuzaalibwa nti ba LDU abaalingawo mu biseera biri bakwatanga omwana wo ku kyalo ne bamutwala ne bamutendeka ne bamukomyawo ku kyalo n'akuuma emirembe yadde ng'abeera n'emmundu naye ng'abeera n'okuswala ne baleetawo LDU mu mwaka okuva mu ndowooza 2019 nga tuli mu kwetegekera era kalulu kana akagenda akabindabinda. LDU mugirabye byekozeeko bwe badde kuba abantu kibooko n'amasasi so basazeewo ndowooza bagenze olaba nga bannayuganda nga bannayuganda kisinziira kyoyita eddembe kisinziira n'eddembe kye litegeeza mu lulimi lwo oba mu ndowooza y'omuntu. Kakati LDU ndowooza bagenze olaba bannayuganda bagiteguse ne bagamba kati katugende tubaleetereyo abapoliisi nawuliddeyo omukulu Enanga era nabo basuubira okuyitibwa ba constables nga mitwalo 5. Kyenyinza okugamba bannayuganda oba abavubuka bannanga abali eyo nti lino eggwanga lyaffe gavumenti oba mwami Museveni n'abamukolera bakola ebintu nga balina ebigendererwa ebitali birungi erife bannayuganda oluusi naye ate tulina obuvunaanyizibwa eri ensi eno. Kakati mmwe baganda bange abavubuka abali eyo ng'oli mu kisenyi ng'oli wa booda naye ng'olina okwagala eri ensi yo ate ng'olina ne qualifications nkusaba ositukiremu nga poliisi we yalanze tetuddamu kubalekera bo kuyingiza abantu baabwe nga bwe balabye mugende muyingire poliisi. Nze luli mwami Museveni we yapassinga out amagye nali mu prison e Kasangati naye nagenda ovaayo bwe natunula ku videos n'okutunulira Facebook
nagenda olaba nga bannayuganda oba abavubuka abato bemmanyi abasukka nga 50 bali passed out ng'omuntu kyampa essanyu. So nkubiriza bannayuganda nti yes kino kiyinza obba nga bakireese ku frustrating affe olw'ebyobufuzi, naye ate eri omuvubuka ali eyo nga walina ekirooto ekyokusaavinga ensi yo. Nkukubiriza mu ngeri y'enjawulo nti omukisa gwe guyinza obba nga gutuuse ku luno, so togwiginowalinga tuve mu complaininga nti lwaki waliwo bamwine bokka nga be batukuba emiggo be bakuba abakulembeze b'ennono tiya gaasi nga bwe twakirabako. Muveeyo nammwe mwetabemu Bogwalo, Batamale, Basekindi, muveeyo nammwe mwetabemu mu process eno ey'okusunsula. Tugambe bugambe nti abaatuganye tuyingiza, naye tuleke kugamba baleke kugamba nti buli lwe balanga poliisi okuyingiza abantu mwe temujja. Mwami Mirundi, abapoliisi bano abaami bano bagenda okujja okukuuma eggwanga bagenda kusasula emitwalo 37,200 olowooza kino kigenda kuba motivating okukola omulimu gwe bakola oba oliawo banaakuuma batya obutebenkevu mu kalulu akajja? Well, nze ndi musajja yakola psychology era nakuguka mu psychology embeera z'abantu n'endowooza y'omuntu. Mu nsi yonna security is one of the priorities. Era ne wemba nga ndi mu ludda oluvuganya oba nga ndi wa Bobi Wine nga ndi wa Besigye oba nga ndi wa Museveni, tekitegeeza nti ebyokwerinda nina okubiyisaamu amaaso n'okubizalawa kubanga ye kowa eggwanga lyaffe kweritudde. Tulina history embi nti bwe tuddayo myaka giri egy'emabega Uganda ezze nga bya musaayi twafiirwa abantu bangi nnyo mu kalulu ka kinaana olw'okuba akalulu. Kakati bwe tuba tugenda mu kalulu kano you see okuleeta abasirikale abangi si kyekizibu ne ssente si kyekizibu naye banaasobola okukola omulimu ogwo because you are going in an election ey'eggwanga lyonna, so you need manpower. So ensi zonna ziyingiza abasirikale ne bwogenda ne Tanzania ewa Magufuli naye alina be yalikuloteze kuba akalulu kaabwe kali kumpi. So situnuulidde nnyo kya ssente, tunuulidde omulimu ogw'ekkuuma Omunnayuganda n'ebintu bye kubanga ebiseera bye tugendamu byakalulu. Ekyokubiri ab'ebyokwerinda balina okukwatisa amateeka ga COVID, balina okukuuma akalulu n'okukwatisa amateeka ga COVID. Mu bitundu ebimu bye tulabye nti kibadde kizibu nti oyina bannabyabufuzi abatambula n'abantu, kati ate oyina bano aba gavumenti abaali mu gavumenti nabo tebarespectinga bakungu ba byakwerinda ne COVID regulations ne bazimenya. Ekyokusatu security ekitegeera nti there is an imagination, there is fear, there is anxiety ku batwala ebyokwerinda olwa reports ezimu ezikolebwa nti wayinza okubaawo abayinza okukozesa akalulu kano okukola effujjo. Bw'otunuulira Koloneli Yvette engeri ebintu gye bize bitambulamu, oyina amagye nga galumba ekitebe kya Nuupu n'obabuuza mwabadde mugenze kukolayo kikugyayo ngoye kubba ngoye na kutwala signature zeyeesimbyewo. Baali bagamba nti ebyambalo byonna ebyefaananyiriza amagye tokkiriza kugamba era ogwomusanga. Ddayo osome law ya gazeti. Bwe nyambala olugoye lwange luno nenteekako baji y'amagye awo mba magye, naye bwe nyambala enkofira yange ya Nuupu nga tekuliiko baji y'amagye tosobola gamba nti kyamagye. Watyo okwambala ekyambalo ky'amagye nga kuliko ekyambalo ekyefaananyiza amagye ekyamagye nga kuliko n'amayinja magye ekyagafa agambala red, okwambala ekyambalo kyange ekya red ne logo ya People Power y'ekikonde wano mba maze okuyinga bagamba kyefaananyi tekisoboka ekyo etteeka liri kiriya nti poliisi tezze kuyamba. Olaba emivuyo egyaliwo mu kamyufu mu bumyufu bwa parties emivuyo egyo egyaliwo emingi kyatiisa Abannayuganda nga bagamba oba oliawo poliisi kwe yasinzire negamba twongereko enforcement tusobole okuba nti ate mu kalulu akajja oba kyetwandiise big fish ereme kuba compromise. Sigaana era kye natandikiddeko nti waba waliwo obwetaavu ab'ebyokwerinda batuufu. Tubadde tukyayogera ku nsonga ya poliisi
ey'okurecruiting emitwalo 5 oba okwongerako emitwalo 5 ku baliwo okusobola okulaba nti beyamba mu kalulu. Kye tusaba wano ku STV Sako n'Abannayuganda okutwalizamu nti poliisi eno ereetebwa okujja nti yeegatta kwebaddewo okusobola okulaba nti omunnayuganda akuumibwa n'ebintu bye, omunnayuganda yenyumiriza mu ggwanga lye, tuleme kutya poliisi wabula tukolagane neki ne poliisi. Katugende ku nsonga ey'okubiri, ensonga y'abaana kubanga baddamu ku masomero, candidate classes zokka okubanga ziddayo ku masomero. Kino nga tekinnajja mu covid ono mwalimu ensonga nyingi nga bagamba nti abaana bagenda kusomera ku mitimbagano oba e-learning oba okusomera ku TV, okusomera ku radio, okusomera ku ki, kati abaana bazzeeyo ku masomero. Mulimu abaana abaddayo nga tebamaliriza papers ezimu naddala higher institutions ezo, universities ne institutions endala. Education sector oba oludda olw'ebyenjigiriza lugenda kukosebwa lutya embeera eno erimu egenda mu maaso? Abaana psychologically bali tortured. Yes. Babadde emyezi 6 ewaka. Egyo emyezi ng'omwana tasoma okumuzza mu kibiina buno obudde kiba kitegeeza nti olina n'okugatta ku subject oba oliawe eya psychology just kubazza mu lekugoni mu line gye baavaamu. Unlike bano abalinga mu international schools bo babimanyi kuva dda nga twagala enkyukakyuka mu byenjigiriza naye Mungu laba waleeta covid. Yes, covid has brought more harm than good, naye ate ereese nti tugenda kukyusaamuko mu byenjigiriza at least. Naye kati wengambira nti bano abaki singa Ministry of Education eteekawo measures. Yes. Ne kubeera nti buli mutendera buli mutendera gw'okusoma essomo nga mu institutions kuva eno wansi kati nga tugenda okuba nti tugenda kusomera ku internet bagikendeezeeko OTT aveewo abazadde nabo bakole ki obulaba omuzadde abula ekyokulya ewaka OTT waba wakuvaawo kitegeeza n'amasimu galina okugibwako omusolo kubanga ogenda kugyawo OTT smartphone esigale ku mitwalo 7 OTT era yali taliiwo bamutupaatikako bupaatiisi so singa bamugjawo at least baba bagonzezaamu nga ono ani mukulu gye bakyayogedde ekyakubeera nti abazadde waliwo mu byalo waliwo n'okubeera fana okubanga nti unit basobola ogigula naye waliwo amasannyalaze tegatuuka buli wamu mu Uganda waliwo ebitundu kati abaana tugenda bakola tuti abaana bagamba basomera ku radio basomera ku TV muzeeyi ne radio ze yagamba I think tezigendanga nayo eyo gye walidde ku TV omwana ajja kulinda asome ajja kuba yeesunga buzannyo buddako okitegeera kati kinze kyeŋŋamba eno bandigifudde deediya abaana ne baddamu lumu ne balema badisorganizinga already bali disorganized nze nawe newembeera nze mmaze emyezi 6 mmekaye yes biki byogenda okusomayo byomanyi abaana era bagenda kuzannya buzanyo. Mwami Kateregga oli mukulembeze wa 85